Omuwota nye Mike Mutyaba yasalidwa ko mu club ya Vipers SC asubira nti alina obusobozi okuyamba Express okuvuganya ku bikopo season mpya etandika omwezi ogujja. Mutyaba season ewedde yatandikira mu club ya Express wabula n'ajabulira mu katale k'okukyusa kyeza abazannyi akaliwo mu mwezi gwa January n'egatta ku Vipers SC. Yegasse ku bazannyi banne omuli omuwota nye Allan Kyambadde n'omutebi John Ssemazi nabo basalidwa ko mu Vipers SC ate na nabo okugendayo bali bava mu Express FC. Kusiza era n'abasambe balabe nakomeo nabo Allan Kyambadde John Ssemazi twafutire tuteesaira ne twogera tugamba nti at least tulabe nga tunoonyenge gye twekomyawo okwezimba ng'abasambi gye tubaddemu ebyekyejo tubikendeeze tubigyewo tufuuke abasajja nga bwe budde tuzuukuke tuddemu okusamba omupiira. Abalabe gasse ku Express kuliko Isaac Serunkuma ng'ono yali agenze mu KCS FC naye sizoni ewedde abadde mu Saints ku bbanja. Kuliko n'omukwasi wa goal MOP yasaliddwako mu KCS FC Sam Ssenkombi ne yayo Lutimbo kuva mu URA ne munna Kenya Eric Masika. Mu ngeri emu okuvaako mu nkambi ya Vipers SC akulira ebyekikugu Haruna Chobo olunaku olwaleero ayanjudde omutendesi John Luyinde yakazibwako erya IR okuva mu club ya KCS FC okuyamba ku batendesi Abdallah Mubiru ne George Best Nsimbe. Guno gugenda kubeera mulundi gwakubiri nga John Ayala akola ng'omuyambi w'abatendesi Abdallah Mubiru ne Nsimbe ng'ogwasooka baali mu KCS FC ne bawangula ebikopo bibiri ebya liigi sizoni ya 2012-2013 ne sizoni ya 2013-2014. Vipers nsuubirwa nti byetadde mu bweba ebitadde mu nkola bulungi nnyonnyo ebintu byayo n'ebigendo byayo bwebi esobola naye okutuuka mu ttiimu zikirimeggwa era zinnantameggwa mu ggwanga. Azam Uganda Premier League esuubira okutandika ng'enakusoma ezi 19 omwezi ogujja.